wevali nyo mea, wevali dala sebo. People power. Our power. NUP. Everywhere. Echagula nyoe. E people power oe. Ra. Ah. Basebo ne banyabo. Tuli wano. Okujukira mikwano jaffe. Baganda bafe. Banyina fe. Abana bafe. Abami bafe ne bachala bafe. Abatibwa ku lw'ensi yaffe. Olw'okwagala enkyukakyuka n'okwagala okukyusa Uganda n'okugisa ekitiibwa kyayo. Nga tubajjukira olunaku luno, nze erina ebibuuzo bye mbanneebuuza buli lwe tubeera mu biseera w'ebiti. Abantu abateekeddwa okukuuma eddembe lyaffe, abalityoboola ebitongole ebya security, amaje, polisi, LDU, nabo nabaze batujjako abantu baffe. Muli bawulira batya era beebuuza nti eggwanga ligenda kutambula litya maaso nga likyusa obukulembeze bwalyo naye nga be batukabya amaziga gano buli kaseera. Omwana wa Rita na omwana wa Danche Yune, omwana wa Kauma, banatunuulira batya abaana b'amaje, abaana b'abantu abali mu poliisi, abaana b'abantu abali mu LDU era banaasoma batya mu bibiina bye bimu. Ng'oli omu yatira maama we oba yatira omwana we, taata we. Kitegeeza nti ng'eggwanga twongera kweziika. Buli we tukola ebityo ebikolwa eby'obutiitiizi ebyo kubanga omuntu yenna asalawo okutta munne ng'akozesa eryanyi ery'emmundu, ery'ekiso, erya ttiyaggaasi, ery'emikobe ebika ebirala. Kitegeeza nti oyongera kuziika ggwanga ne future z'abaana bannayuganda. Naye bino tebisobola maanyi era tebisobola kumenya mitima gyaffe. Bitwongera maanyi na kutwongera buvumu. Era luno tetuli wano kwesaasira. Tuli wano okulaba ng'abazira baffe bano kye baakola era kye baafiirira tukituukako. Kuba tukyaliwo era tukyasobola otwa emirimu gyabwe maaso. Buli we ndowooza ku ddoboozi lya Rita we yali ng'ayogera nange mu nnaku ezaasembayo nga tannafa, ng'ali ne mukwano gwe Shakira, ng'agamba nti abakyala tweggyemu okutya. Abakyala tulekeraawo okwesaasira, tulekeraawo okugambanga nti ku lw'abaana bange, ku lw'abazadde, ku lw'omwami wange sola kwenyigira mu struggle nti ebyo byoya byansiwa kubanga the end of the day buli we tulekayo abakulembeza abakyamu mu buyinza ate famili zaffe zesinga okulwa era abaana baffe be basinga okubonaabona. N'olw'ensonga eyo leero nnyimiraano nga ŋŋamba ku lw'abakyala bonna abali mu Uganda, yesawe tuuse tulekeraawo okwesaasira, twesaasira nnyo ku lw'abaana. Abaana bagenda okubonaabona ngo balekedde eggwanga ekyamu. Ffenna tuveeyo twongere okwogeza amaanyi, tweggyemu okutya, twongere otambuza ensonga zaffe, awo wokka we tugenda okuwangulira Uganda, emitima gy'abannayuganda ate future y'omwana waffe wokka we tugenda okukola ki? Okugiwangulira. N'olw'ensonga eyo njagala ffenna tuddemu amaanyi, njagala ffenna tuwefumiitirize ku bikolwa by'abannaffe bye baakola, tweggyemu akatengo. Ekirungi nti ababaka be mulaba wano olunaku lwaleero si ababaka abamu ku abo ababalyamu enkwe. Ffe abali wano tuli mu struggle, tuli ku nsonga zaalaani era kyetuliko tukimanyi. Era ffe twabagamba era tusiiba tubagamba nti bajja tutya nnyo mu paalamenti kuba bamanyi nti tetusobola kukwata ku ssente ze bayisaayisa mu korido ezo. N'olw'ensonga eyo ffe abali wano be mutunuulira, Honorable Zaake Ssenyonyi ne n'abagabe, tetuli mu kategori eyo gye bagamba muziseeyo kuba ffe tetusobola na zikwatako. Ate tebasobola na tukubira amasimu sikima kuba bakimanyi kye tukola ki, kye tuyimiriddeko. Ku bulumi bwe tuzze tulaba ng'essaawa zino ewange e Kassanda, Honorable Kawuye mu constituency ye bali kulumbera omwana gwe bayita Beguma eyakubibwa amasasi nga tuli mu kalulu. Omwana wange essaawa zino bali mu lumbere nga jjo twabadde mu Nalutuntu, twabadde mu Gambwa nga era tuli ku lumbe kola omwana omu gwe baakuba amasasi mu kalulu. Tetusobola kuzanyira ku musaayi gw'abannayuganda bwe tutyo. N'olw'ensonga eyo
tuwa subiza, tutuja kongero kutambu ila wamu. Sheikh ne Bishop mubadde bera likirivera message ya mwinga mchuweleza. Babaka banafe tutuja kongero bakuma akuma. Okutia kunje okubera yo mparlament. Ne tutuja kongero kweza mwa maino kutambu ila wamu. Nokulanga bantu batambu ila kunsonga. Ezo mtu wa wansi, omutu wa ulicho, ato mtu wa Uganda. Kulanga tutuobola. Dembe ya fe na chiti wacha fe. People power! Our power! Family zavanti bafeba no tuongelo kubasa asira. Tuimila wa muna mwe, neenze mbasawa, mulekila okwe kubagiza, kubanga avantu wano tubalabanga basira. Avantu wano bawongere nyamanyi, ate muleme kutia. Muleme gamanti, ngeri tata wange, ngeri jaja wange, ngeri omwana wange, ngeri ba wange, oba mchala wange, jiafira mubintu webiti. Sisola kudayo. Ate tulekera okublaminga NUP ebiseera ebisinga. Kubanga NUPC erina emmundu ezita abantu baffe. NUPC ekuba emigo egita abantu baffe. Wabula NUP nayo enyigirizibwa ng'ekibiina n'abo n'abakola ki abakiwagira. Tugenda kubeera nga wamu nammwe nga bulijjo we tukikola mu ngeri ez'enjawulo. Okusingira ddala nga twongera okubasabira n'okwongera okusaba Mukama Katonda emyoyo gy'abagenzi agiwumuze mirembe. Mukama Katonda abankumire. People power! Our power! NUP! Everywhere! Mweyanziza nnyo honorable. Basabo ne bannyabo tugatenga engalo zaffe twanirize Mayor wa division ya Rubaga omukulu zake Mulemo ko division zindala bakansalaz bubango li kansala situbako abantu bafe babe ngoli kansala division obasa bu county wona wala situbako bakulabe awe bakansalaz between nabo bagambi local government tujja kubana sebo omwogezi wafe ne member of parliament kawempe gabo tambye mirembe myerere li struggle Agala, we mutufu na kumusaji oliyo limu mugambi. Kawempe alemekiti ya nyo. Kadulu wako na statement ya kula muka wempe.